Hello. Andi bulungi. Kankudire, kankukubire. Akona tokona. Sebo. Nakugamba nti. Kojja. Sinaba kugamba kukomba ttaka bakazi be bakombe ttaka nga bali embuto. Oli lubuto. Olinene nkusu. Maya. Bulaka beauty. Ebisirinza. Ekifyetete. Ebirerenzi. Okirese wano. Oli ku je chikuwa gosa utaandika kwata kwate sawu yangi. Koja onoba mita birungi. Enda zizala. Amanya gala bye badjak. Andi ya birungi koja. Ene nkobe jo ita birungi. Oyo muweli abibi. Kati bayita abalungi oyo nagenda ngozala mwana nova muleba baby sirika koja ngotumo mwana nti oyo birungi. Oyo, aringa mere siride. Mule kagende. Yangwa iteo, yangwa iteo wisi. Hakungula no kungula. Kwa gamba na fudeda mukaba. Babi sirani gasia. Mungungula eh. Ochege. Kwa gamba muwa labuka. Gwomulimogo. Gwapogeranga. Kuwe rachi. Ensawo yange. Toji kuataku. Nebwe sirira, nebwe kuwe nkuwa, nebwe serebera, nebwe mesenga jizirya, nebwe tova, nkuwa nebwe jitonyamu, ene sawo. Yange, najana yo, tegenda kumanyira, tegenda kumanyira, kaluvedi, nze na nyini wayo, ndibera nyini yo. Sirika! Koja, wano wetutuse.